Musibye mutano basebo ne banya abalangira n'abambejja erinnya Miro Habbat Mulindwa Yusuf mukulu wa wadda musajja alindwa ngabo era nga nze Katikkiro ow'ekika. Bakadde bange, mpuliriza n'okwegendereza ensonga eziteesebbwa naddala ku nsonga y'abajjajjaffe abataka okugenda ew'omulaalo. Naye ebintu bino Baganda, ensonga zino saba tuzikwate n'okwegendereza ate tufune okulungamizibwa okuwanvu nga tetunnayogera nnyo bingi. Sooka okwebaza jjajjaffe ensanja olw'okulungamya kw'akoze okulungi n'abalala bonna buli omu mu kutegeera kwe. Nange nsaba mbeeko bye njogera ku nsonga eyo kubanga siri bweruwaayo era nga n'olusembyo nange kamwa koogera naliko nga tugende ewa pulezidenti. Okusookera ddala njagala okubuuza abannamukutu bannaye era n'abo aboogera Bakatikkiro Mayiga baani nti bakoze ensobi okugenda ewa pulezidenti. Lwaki abataka bwe baasitukanga Museveni akomyewo ne bagende abataka basituka bagende ewa pulezidenti ne bamusaba okuzzaawo obwakabaka, ekyo tekyavumirirwa era lyali ssanyu jjereere ng'obwakabaka buzzibbwawo. Endagaano yako baagikola na bataka n'essa abataka yennyini yakulembera olutalo teyaliyo mu lukiiko olwo, wabula yali wakati w'abataka. Ne basaba Museveni ensonga zaabwe zaalinga ssatu nnya era n'atuukiriza ezimu ku zo n'azuukiriza ng'ey'okuzzaawo obwakabaka. Ekyo tekyogerwako era tekirawe kyewagala kwogerwa nako nti abataka be batekobawo mu mutwe mu kuzzaawo obwakabaka. Bulange eyo bwe mba sirabidde ndozo baali Daudi Chwa eyazimba Bulange eyo. Bulange eyo yazimbibwa nga yabataka era n'amannya ndozo ogalaba nga kwegali emaya ebika biragibwa. Naye era Bakatikkiro abo baakozesa olukujjukujju ne baminisita baabwe ne balemesa abataka okutwala Bulange nga ekizimbe ekyabwe ekitongole ekibaweereddwa. Envubu babadde bagugulana n'okutuusa kati kyalema. Bajjajjaffe abataka busolya bayiganyiziddwa enfunda nnyingi. Muteesa owookubiri we yawaŋŋangusibwa baba Bakatikkiro n'abannaabwe baagezaako okusendasenda abataka bakkirize nti Kabaka agibwemu obwesige asangulweko balonde Kabaka omulala. Abataka baagaana. Owulidde entalo ne lutandika era ze zimu awo nga lutandika ne lugenda olw'okuba abataka n'abamu tebaafuna na ttaka lyabwe butaka bwabwe kuba baagaana okukkiriza Sir Edward Muteesa agibwemu obwesige balonde Kabaka omulala. Abataka bemwogerako bakadde bange balina ofiisi mu Lubiri e Mmengo era ofiisi eyo yaliwo nga kizimbe kikadde. Ze zijjukira bulunnyo gwali na mulembe gwa Nakirembeka nga tuteesezaamu. Ne baawo ne bagamba nti ofiisi ekaddiye eyinza okukuba abataka ne bagimenyawo. Tulowooza nti bagenda tuzimbira ofiisi empya, tebatuzimbira ne batuzza mu Bulange. Ne tubeera mu Bulange nga batuyuza buyuza tuddeeno. Bwe baavaawo ne bagamba nti abataka tebasaalidde kuteeseza mu Bulange, abataka balina kuteeseza mu Lubiri, balina kudda mu Lubiri gye balina okuteeseza. Bwe twadda mu Lubiri ekyensonyera ekyennaku baatuteerangawo kaweema eno nga kutwekobe ku saidi y'ekisenge nga gye tubeera nga n'ayita mu kkubo awulira bulungi nnyo bye tuteesa. Ne twegugunga ne tugamba bannange kati abataka twadda ku sitwiti kwe tuteeseza. Ensonyi ne zibakwata nga tumaze n'okuyita minisita oyo kiwalabye Male. Ensonyi ne zibakwata ne bagamba bagenda kukola ku kyofiisi. Bwe baakola ku kyofiisi bwe baatuzza mu Bulange baatutwala mu godown wansi nga migugu bitereke teri na gundi wadde zi air conditioner nga uveeyo nga n'okutuya n'otuyanye nga tulinga basibe. Bwe twatulenda ku ndoze enfunda nga bbiri ne tukomplaininga kakati ne batuzzaako awo waggulu alewe baatuzza era nga batu yigikirizawo buyiikiriza. Ekyo twakigumira. Bajjajjaffe abataka b'obusolya tebafuna wadde omusaala wadde ka allowance. Kyokka bagamba ddi erimu ku masiga asatu agakola Obwakabaka bwa Buganda. Basituka ne bava Mmengo abala bava Masaka bavawa n'embeera gye balimu nga bambamanyi. Naye omusajja n'atambula n'ajja Mmengo n'akiika n'amala okukiika n'addayo nga ne kasukaali katwalira omukyala gwe yaliseeko baana tekaliwo. Nze kennyini kamwa koogera nze nagamba Kiwalabye Male nga azze mu lukiiko. Ensonyi ne zimukwata n'abuuza omukubiriza kati jjajjaffe owekkobe nti ensonga eyo yatuuka etya okubaawo nga ye atabatte batimanyi okuva emabega kyonna tugenda kukola ku nsonga eyo. N'okutuuka olwaleero bajjajjaffe tebalina wadde kalaawo ensako yonna ebaweebwa bakwata mu nsawo yaabwe. Omutaka ne bwafiirwa oba nga afudde
teri mutemwa kuva mmengo kujjako kuweleza ebiwandiiko bataka bebekolamu omulimu era mbiwulira nti basaba tunoonye embugo oli mutaka embugo bbiri bbiri okuziika omujjajja munnaffe omutaka munnaffe teri wadde kaabe ng'omutaka ng'alwadde juzi juzi wano bakabagamba simi batandika okujjuza bafuneko insurance simanye bayambako nga ensonyi zibakwata teri omutaka kyali kyaweebwayo ez'ensonga netukikumira abataka ngera jajja finsanja bwagambi basa waliwo taka lya soko kuwe okubawebwa nerabidde gi bali bawo ne bateka yoko ne kumbuzi ile taka ne bali bagano kuliba sasulira paka lyale merera ne project gi bali batandise yo nefa saba saja nabo taka kumbuzi kiwala bye male minister nalo kategeza anti abataka baina sente zinzo kula kulanya taka elyo nitumugamba ani yazimba masengere yo masengere siba zukulu wafe nga batu wadde taka bazukulu wafe tusula kubakunga ne bazimba egundi mwazimbira bajjajja abo office obekizimbe kyonna ekisoboka okubeerawo katikkiro yennyini bwe yajja mu lukiiko yatugamba nti mumpe ekiwandiiko Ssaabasajja kiyabawa Kabaka tagabira mbigambo ng'ate yaliwo ng'atuwa ettaka ngagamba nti abataka mbawa ettaka eryo bwe twaddayo wa Ssaabasajja Ssaabasajja n'okutuuka olwaliwo tatuddangamu ebyo ne bifiiraawo bajjajjaffe ne babeera nga bali mu kubundabunda kakati n'enkiiko nejjuzi namuwulidde ng'ayogerawo ng'awa speech mbu Kabaka yali aggulawo olutuula nga bataka bagenze wa Museveni amazima gabere mazima bobe nyini nyini abo ofisi ye Mmengo katikiro yagaba kadi ndo za zali 5 nga nonde mu ezita abataka ate sibona wabula bobe nyini nga bebaziwera nti omutaka gundi omutaka gundi era ndo za bali balabo butambi mwala babataka abaliyo bali babale bali balonde mune bajjajja fabo mbageza ko kugenda yo baba gubira nga kugeti nga bagamba bobato ina kadi togenda kuyingira owulide kakati era netwebuuza nti kakati n'olukiiko ngolo nga Ssaabasajja aggulawo abataka balonda mbalonde abalina okukiikayo abaamasaza bonna baggwayo olukiiko lunonna olw'executive lwaggwayo kyokka abataka bawaako kaadi 5 basobole okugendayo kagibe gino emipiira egyaffe egy'ebika luli batuwanga nga omutaka ne katikiro ate n'ekikale batuwa kaadi nga 20 abazukulu baffe okubeera kubanga egyo gyaffe bwoya mipiira egy'abataka egy'ebika naye kati ku luno ne kadi tuwabadde ziwe babazukulu balala okujjako jjajja ne katikkiro owulidde era famu kye kyatuziza n'obutagendayo ku mipiira egyo nga ebagera ku welfare yaabwe abataka tebalina kantu konna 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 akabaweebwa bakadde bange kati mwagala abataka bakole ki ate ng'ensonga ezo bazookera bazituusaayo babamye ettaka bali bawadde ery'okumbuzi baliganye okuli ne Kabaka yennyini nyini asirise talina kyayogedde abantu bemugamba nti nno bakoze ensobi okugenda ewa Museveni abataka mumambuka okuva ndoza oba lutalo nga luwedde kati bakabateekamu biliyoni zinga 13 bataka abeeyo mumambuka naye nga bw'okompyalingana abataka abaffe abaano mu Buganda baani abasinga obuzito naye lwaki ffe twekuumira emabega eno sente si ya Museveni sente ya muwi wa musolo naffe tugira kakakati ne bazukulu baffe bagikola ki basolo sente ezo zibavaamu bwe tugenda ne tuziggyayo singa baayogedde nti waliwo endagaano gye twakoze ne Pulezidenti Museveni awo wandibaddemu obuzibu ne tetulina ndagaano yonna gye twakola wabula omusajja okugamba obugambi nti ettaka liiryo maati tuzudde ettaka olaba baatuuka okugenda banoonye Bishop Kakembo bamuperereze baligule esimanye emitwalo 3 ejja dola basinze ku zino state house zegenda okutuwa naye nga project bagiremesa paka omusajja oli omunnaddiini n'agamba sisobola kukola nsobi eyo abataka nakkiriza okubaguza ettaka eryo nga balwana lwaki era bannange njagala twebuuze baali baagala mu kyoli abagulawo okuliraana bulange omuganda bwagulawo kibiiki bannange ate nga bajjajjaffe bataka balina bataka trust eyo gatta abataka bonna ettaka eryo mwe ligenda okuwandiisibwa sigamba nti bawadde ssekinnoomu era tebakwasa ku muntu n'omu kaashi wabula nannyini ttaka Bishop Kakembo Kaketo Kakembo ye yasituka era gwe twatwala mu maaso ga pulezidenti n'alagira bagende tukole endagaano baakola endagaano ssente ne baziwaalinga ku akawunti ye ffe ne batuwa kyapa kyaffe tetulinaawo kakwate kalala konna konna naye ekintu kibobbya abantu emitwe kiboogeza ebintu ebiwanvu baganda bange tubeere bantu batunuulira ebintu bino nga tubitunuulira mu ngeri y'ekiwanvu twogera ku bajjajja nti baakola ensobi naye n'abazzukulu bennyini nyini tulina ensobi era nze nakyogere n'abamu bajja abammemba ba paliamenti nawuliddeyo n'omukadde waffe Dan Muliika ng'avaayo ayogera ebigambo ebiwanvu nga ne jjajjaawe Kajjabwongwa ow'ekika kya Namuŋŋoona awo Dan Muliika yamuzaala ekitaawe naye omubuuza yali amuyambye ki ye nga ye
nga nakamoto katayina ade musajja atu atambuza bigere nebo yazala abalongo okukola omukolo okweko okwo party katikiro yamuyamba basunganye sene mbazukulu abasobola okumuyamba nga mukaga asobola okukolera bazukulu be okukola omukolo okupate okulaba nti yasanyuka olwokuba nti azadde abaana abalongo naye dani mulika byobugagga byalina byenkana ki kyekimu ne ku bazukulu baffe ebirundi emirundi emekaana nange gyetubayise tukulaakulanye ekika tuyambe bajjajjaffe naye batulimulimba bulimbi temuvaayo buli pulogulaamu gyetuteekateeka mugittabusi mu ntalo ziringa ntalo ono bw'ayingirawo ono n'akitta kaakati bajjajjaffe mwagala bakole ki ate nga nabo basajja balina obuvunaanyizibwa balina okutuukiriza naye baabeekutte nga balina ekintu ekyamu kye bagenda okukola bannange nsaba tubeere nti nno tutunulira ensonga eno tuleme giteekamu byabufuzi titugenze wa Museveni kufuuka bayero bajjajjaffe abataka b'obusolya abannaddiini ekyo kimanyiddwa si babannabyabufuzi bannaddiini bonna bonna teri ddiini abatagenze emmengo babawadde sente babawa kusendeza abantu baffe babi ba musolo era bakoze enkulaakulana mu madiini kati ffe lwaki tusigala emabega endagaano eyakolebwa nga ennono bajjajjaffe baatuula na kabaka baatuula na kintu tebaatuula na katikiro taliimu abamanyi obulungi endagaano eyekolebwa nga bali ennono enekiwegundi ekiwafu temwalimu bakatikkiro yali wakati wa kintu ng'amaze okuva ebulubaale seseri nejjajjaffe okukola endagaano yaayo najja natuula n'abataka beyasangawo naye beyajja nabo ne bakola endagaano eyo etaali mu buwandiika kakati gye bagenda bakipula bagenda bagikyusa bagenda bagikyusa bo bateekamu ebyabwe temwalimu bakatikkiro baadiminisitureeta tebaalimu kyali wakati wa bataka n'ekintu era ne babako bye bakkiriziganya kubanga nabo ng'ebitiwa bye balina bye baasala endalinga okumulaba nti yabeera ekitikkiro kyabwe naye kakati essaawa eno babafudde nga ba ku street bw'ogenda okutunulira mu protocol w'emmengo abataka bali mu kifo nga kya 13 naye nga ddala bwe gwandibadde bwova kabaka odda kwani olina kudda ku bataka tulwanye entalo nyingi naye oluusi tugenda ku mikolo nga tewaliwo weema y'abataka abataka babungabunga bunzi jjajja nsanja ayogedde ku kyamamotoka baminisita baweebwa emotoka baweebwa omusaala bajjanjabibwa abaamasaza baweebwa emotoka baweebwa omusaala n'abaamagombolola bwe gutyo naye bajjajjaffe abataka b'obusula ne babawa ka drone kamu kagatte bajjajja 56 ne bakatikkiro baabwe mbuke baba bakozesa genda mu bulange emmengo tunuli ofiisi gye batuwa bulumuzi obu bubiri tewali wadde n'omutaka omulala ng'ayinawo baka meeting ne bazzukulu be bayinza okutuuza bazzukulu be babeeko kye boogera wabula eri ofiisi ennene yamukubiriza wano waliwo sekuritale kyokka ng'ate bajjajjaffe abamasiga nga abataka lyerimu ku ssiga erikola obwakabaka bwa Buganda lirimu abaoluli olulangira ne katikkiro naye kaakati katikkiro ne Ssaabasajja bo beefuga ekintu be bategeerera bano abalala teri wadde okutuula mu nkiiko kyokka bw'aba abyogera abyerambuka birungi nnyo nti abataka ssiga lirimu ku masiga asatu naye njagala ombuulire ku byonna ebyali bisaliddwawo kati ebya Buganda ng'abataka bali involved tebalina we bali involved babuulirwa bubuulirwa owulidde kaakati obuba bwenkanya era mmwe mwandibadde mutuyamba n'abazzukulu baffe okuvaayo ne mwekalakaasa ne muvumirira ekintu ekyo mukirwanyise tulabe nti obwakabaka butereera kubanga okujyawo ng'ekyo kitereezeddwa obwakabaka tebuyinza kutereera abataka bantu bakulu nnyo kubanga be bafuula kabaka kabaka talina mukolo gwakola ku bataka naye ate abataka be bakufuula kabaka okubeera kabaka be bamukolako emikolo n'afuuka kabaka abataka nga tebaliwo kabaka tayinza kubeera kabaka ffe tumukola abataka bamukolako emikolo n'afuuka kabaka naye ate nga kabaka talina w'ayinza kukola talina mutaka gwakolako omukolo ekyekino njagala bannaye mukitegeere era ye katikkiro yagambye mbu kabaka alina obuyinza okugoba mutaka kabaka talina buyinza bugoba mutaka kubanga si yamulonda ono alina ennono ye mwatambulirwa era ne bwaba nga omutaka aliko obuzibu kiva mu kika kye kyennyininyini be baleeta atwala complain oba ne bagende wakisekwa ne baba nti kabaka oyo bamuggyako owulidde tewali ngeri yonna yonna gye bayinza kuggyako kabaka kugoba oba katikkiro ate katikkiro talina buyinza ku bataka katikkiro yali ku bya administration abataka bagenda butereevu wa Ssaabasajja Kabaka era kyova olaba nti olwokuba nti oluusi taba na budde kyava alonda omukubiriza abeerawo ng'akiikirira Ssaabasajja ensonga ez'abataka era oluva mu lukiiko omukubiriza aba alina kuzitwala butereevu wa Ssaabasajja naye kati emyaka 10 kabaka tasisinkana bataka tatuula ku kiwasisinkana bataka babeeko bye boogera kaakati abataka mbasuubira kukola ki ne bamugambye enfunda nnyingi naye nga ye naye amatu n'agaggala kati katikkiro n'amutegeerera bannaye tubeere bantu bavunaanyizibwa ate abatunuulira ensonga zino nga tuzitunuulira mu buwanvu bwazo naye nga tunyigira bajjajjaffe naye nga tetebalina nabo nsobi Ssaabasajja ennyininyini abeewaze kati n'okulonda kano abakubiri omukubiriza n'olukiiko luliko
enkola ey'okulonda omukubiriza abataka batuula ne beerondamu amannya asatu ge balaba bayinza okubakulembera ne bagaweereza Ssaabasajja. Ssaabasajja mumannya ago n'alondamu erinnya limu n'amukakasa nti yagenda okubeera omukubiriza n'akomawo oyo gwe balonze ne batuula n'abataka ne beekolamu executive naye kuno gwali gutya. Jjajjaffe Mutumba Mutumba ow'Ekkobe yakamala n'okuva mu ntalo ne China n'entalo mu kika kye olwamulonda nga bamufuula mukubiriza bakatikkiro so si batuwandiikira wandiikiza ebbaluwa nti Ssaabasajja asiimye jjajja Mutumba na mwama afuuke ki omukubiriza n'atambuza olukiiko kumpi okumala omwaka mulamba ng'ali omuntu atya omu ne tumubuuza kisoboka kitya otambuza otya olukiiko ng'oli omuntu omu bwe baawulira nga twemulugunyiza ne bafulumya kabineeti tunuulira kabineeti gye baamuwa era byonna byonna erimu abaliko entalo abantu baabwe be bakkirizamu be bawa ebiragiro nti gwe kola kino gwe ngambye kola kino ababakkiririzaamu era be baalonda so si nti bataka be baatula ne beerondamu executive owulira okwo kwonna kwonna okunyigirizibwa kuzze kubeerawo baatusuubiza nga tuzimba Masengere nti buli mutaka bagenda muwako ofiisi ye anaalaba oba agifuula ofiisi ye oba epangisibwanga ng'afunamu akasente nga bazzukulu baffe basonda ssente naye n'okutuuka olwaleero tewali kyakola ki kyatuukibwako kakati bannange mwagala tukole ki abataka babonaabona bali mu mbeera embi temulina kye mutamanyi ku bajjajjaffe abataka b'obusolya naye bwe babanga bagenze ne boogera n'omukama waffe ne boogera ne pulezidenti ate nga sigamba nti byankiso n'olwekyo nze nsaba abamu bye bataagala kuwulirako ebino byonna byonna bivudde ku butanyweza nnono zaffe na buwangwa waffe kubanga singa twanywera ku nnono zaffe n'obuwangwa waffe nga bwe byatambulanga osanga bino byonna tetwali bituuseeko ate era nga yali nsobi yaffe abaganda bwe mugamba nti nno ffe twesemeza kubanga Museveni okujjano era yayitamu ffe abaganda era ffe twamukulembera ne Ssaabasajja ng'amukulembedde talina lubiri lwataatuukamu ng'anoonya amaanyi talina kifo ky'abajjajjaffe ebisinga eby'enkizi eby'ennono byataatuukamu ekitegeeza nti endagaano yazikola ne misambwa gy'abajjajjaffe n'olwekyo nti bunaemu n'alwana nga bo misambwa gyamukkiriza giba gyamukkiriza kati era mukkirize tulina kudda eriye ng'aliwo ensonga etukaluubiridde ne tuba nga tulina kye tulina okutereeza okujjako nga tuzzeeyo ku nnono zaffe ne tulira ne twetereeza tewali kye tuyinza kukola olidde ffeffe nyininyini bwe bansobi ffe twagikola tulina okukkiriza nti ffe ensobi yali yaffe ate tugiterezezza tutya naye nga nze sirabawo nsobi yonna yonna eseereze tugenda okujjayo zigenda kuyamba bataka bonna ngaawa musosi mutaka kinoomu mengo negama kati naafulumya bamulayi bafulumiza mbwe abataka baali babiki ate byabadde nambukedde oba wajjo Mayiga agamba nti abataka bagenzeeyo nga bataano ate bafulumya naali lisiti ng'eraga abataka 17 plus n'abamu tebaabataddemu kyokka yagamba nti abataka bagenzeeyo nga bataano abate abataka tetubategeera ku abo abalisitingiddwa ali mu lisiti kuliko omutaka gwatamanyiddwa nti awo bayagyetekeddwa bugyeteko be bagamba abalala be twagenze nabo abatali oba bataka oba bakatikkiro baboogere ne babawozawoza baboogere babalage kuno kulinga kusiiga Tommy omusajja amala eminundi kyavudde abagamba nti oba bakubye buswanyi kuba kakati bo ensonyi ate bandibadde basajja bagezi tebandibitutena mu mpapula za mawulire oba kugenda ku mikutu bandibadde bayita bajjajjaffe abataka abo ab'obusolya ne babatuuza ne bagamba nsonga ki ne babanyonnyola naye kati ate ke baabitadde ku mikutu bo be bagenda okuswala nze mbategeeza kubanga bingi bye mugenda okumanya bye tubadde tusirikidde bye tutayogera naye nga tubitwala ng'abantu abakulu ffe twagala tubimalira eri naye babanga kati basazeewo biza ku mikutu katudde ku mikutu naffe tujja ku obawe CBS banaagituma oba BBS tujja genda ku mikutu emirala tubyongere naffe okubyanika tubirage bo banyininyini tebava wa Museveni katikkiro tava wa Museveni n'okufuna ebyapa byakuddiza ebya Mmengo yabigenda wateyabijja wa Museveni tebaamala kutuula mu nteeseganya ne juzi waloole baaliyo awo nga ne Kabaka akyali mulwadde bwe twamubuuza kiki ekyakutwala wagenze mu State House kukolayo ki nti ebivuddeyo bijjagasa Obuganda yagaana wadde n'okutubuulira ekintu n'ekimu owulidde naye ffe twagenze ekyatutte kiri mu giraasi era twakijjeyo twakyanise owulidde bali balina nsaalwa busaalwa bwe bagamba nti Ssaabasajja temanya Ssaabasajja ensonga eno yagitegeera bulungi nnyo era neyamutuukirira ng'agimubuuzaako n'amunyonnyola n'amugamba nti abanyonnyonnyola bubi naye bwe guba bwe gutyo era kyeyagambamu n'agamba nti oluusi omusajja oyo amanyi obutatuukiriza naye bw'aba anaatuukiriza fayini era bwe twazeeyo ogwokubiri kyatuukiridde owulidde ekikulaga nti ffe tuli serious so si bino byakuddaawo kuba twagenda omulundi gumu ogwokubiri okuddayo ng'atuukiriza ensonga tekuliko ndagaano yonna gye twasayininze nti eriko obukwakkulizo tekuli ekyo njawo kibakakasa tekuliko kakwakkulizo konna seeri twagenze kujeyongereyo omuntu omulala
bwanagenda yo sente zaffe zaabwe ba musolo lwaki ffe twekuumire mabega bannanga abaganda twejjemu embeera ezo ffe tujja kusigala nnyo emabega bannaffe abalala bafunyeemu obulidde abemambuka bebajjayo sente bwabayambye mbagambye kumpi biliyoni zinga ebikumi bisatu bye batubikuliye ekyama bye bakafuna baakyuka bonna bamuwagira tukozesa omukisa gwaffe bwewabanga waliwo omukisa okugyayo sente ate ziyamba ffe zituyambe bingi ofiisi yemengo byezekotogera ngaate byandibadde biyamba abajjajjaffe abataka mumanyi bulungi nnyo ddaddala mwe abakerekere biki byetutuuseko mu nsonga zamugula entebe mubirabye entalo zetuyiseemu naye n'okutuuka kakati tugirwanyisiza era singa ekinjawo kibakakasa singa teyali ofiisi ya pulezidenti ensonga zamugula zaali zeevuunisa nga baali bamaze n'okulagira mugula bamugobeyo entebe naye twalwana bulwanyi masajja naye kati yatugula twagenda yakitunulira n'akyanalayizinga ngaakiraba amazima ge tuliko facts ze tuliko baateekako minisita wekiwalabe male ne bamufuutula emmengo natuula n'atuuza nga minisita n'asala omusango mbu lina essiga ligenze wagabunga kati bukyanga asala nti mugula ateekwa kuba vawagabunga waffe bamugobayo banne tubeere bantu bakulu ebimumujja twogeza n'ebyama byetutandyogedde naye ngaate biyamba kika tetwagala tubisaasaanye naye ngaate ffe tumanyi kyetugoba owulidde tunyigiriziddwa ebbanga ddene bajjajjaffe banyigiriziddwa batambula bubi naddala ate ffe abamimamba kakoboza twandibadde tetwogera ddala ku mmengo mmanyi era nze nakibagamba bukyanga batutongoza baali batuwadde omukisa ogenda okwebaza okwebaza obwebaza ssaabasajja ti mukama waffe webala okutuddiza obuyinza bwaffe batuvuvuba buli kaseera batugambye batuguziza ente tugenda kukiika tugenda kukolaki byonna babittirawo kakati batandise kutufumyako bitabo batandise kutondawo basenkere eri mubajja baffe bagenda bajjako jjajjaffe ebitiibwa batuteekako mumamba ezitali zaffe bannaye mwagala tuwogere ki mwagala tuwogere ki muleke bandi mutuwagire buwagizi tulwane naffe tuli bantu bakulu tuli babuvunaanyizibwa tetuyinza kulya mu kika kyaffe lukwe oba tetuyinza kulya mu bwakabaka lukwe naye kyetulwana naffe tulwana abantu akyamu bangi era kyovulanzi nabagamba kisaabasajja bwe yagamba nti obwakabaka bwaddawo naye abatabwagala bangi ffe abasinga bamu balowooza nti agamba kubali bannyindo mpanvu naye ne mu baganda mwennyininyini muffe mulimu abatabwagala abakola ekisoboka byonna byonna okubyonoona odira otya jjajjaffe Kayiira n'omugamba akole ki ate n'atikkira kabaka engugu Kayiira nga omulimu gwe gwakutikkira kabaka ngugu era ye nga ne Kayiira lwaki obwannakigwanyiza bwabukola abeekibe baakola omulimu ogwabwe baseruki ye naakola ogugo ogwokkongojja kati ate n'atuuka okuteekebwako engugu ate najja n'agimuteekako abantu bamu baagala kwegwanyiza bwegwanyiza jjajja nsanja byabanyonyodde omukolo kati buli kaseera amatikkira enaggalama enaggalami baatikkirirangayo bakabaka kati bagenda babikyusa owulidde era nabyo byajja lwakuba baali banyigiriza jjajjaffe Nankere ssaawa nvannyuma bakizuula nti Nankere yateekwa okukola emikolo egyo owulidde beegayirira bagamba bane mutusonyiwe kakati buli kaseera batujja naggalabi gyatikkirirwa kabaka eri yagendangayo okunoonayo obuyinza kulwana ntalo za birumbirumbi ate era tebyatandikirao ne kabaka bulubeberye kintu bagamba nti yagendako enaggalabi okulwana olutalo lwebirumbirumbi naye nga jjajjaffe si yamutikkira engugu bannange tutunuulire ate tumusome histole tubiyingize abasi abo muba temumanyi abamu mwebuuze naye mwogere ebigambo bingi ekikulu tubijjemu ebyobufuzi abantu abasinga tuli bantu bakulu newankubadde nti ate onookirala omulabe waayinza okuba nga yalinakyo ekigenda okutaasa tekiteeza nti bwona ogendayo kimugjeko oba ogenze gyali olina okukozesa naawe obukodyo okulaba nti omugjako kyoyina okumufunako abasinga bali muyita mu lutalo luno mwalabanga ne babanga babbi baabakozesanga naye nga bamanyi nti wakati yagenda okutuyisa ano yagenda naye ng'ate bw'amala okutuuka wali oyo nga bamugjawo ng'ate bagenda n'ekirala n'olwekyo naffe tulina okukozesa amagezi ng'abaganda omusajja wabanga yali mu bintu byaffe tulina okulaba ate engeri gye tubizza naye nze mpulira ssanyu bweba nti abataka basobodde okugula yiika bbiri n'ezigwamu okuliraana Bulange okusinga Bishopu Kakeeto Kakembo lwe yandiriguzizza omusajja omukyoli oba omulango oba omunyindo mpanvu najja asemberera wali Bulange owulidde tekyandikoze makulu naye bwabanga aliguzizza bajjajjaffe abataka b'obusolya bagenda bagiteeka mu mbataka trust ekyo mbadde nsaba banaye tukiwagire buwagizi bo bali be baleese obuzibu mmengo be baba batuula beetereeze naye nga abajjajja abataka b'obusolya tebalina buzibu mmengo yalina okweteeza kubanga abataka banyigiriziddwa ebbanga gwanvu ebiringa olutalo olwaffe lwetwalwalanga okutuddiza kubanga ezo entalo zaavaaga mujjukira bulunyi basaapolo kaggwa bye baatukola bo buli gwakwasa obwakatikkiro alina olutalo lwateeka ku bataka buli gwakwasa obwakatikkiro alina olutalo lwateeka ku bataka owulidde kati natuka okutuma n'akisesa okulaba ssaabasajja ng'ate oli yakulira abataka bane tubeere bantu tuli feya tubeere bantu balambulukufu naye mbeegayiridde muwagire buwagizi nsonga eno
bajajja fe balware baguse kijja kuyamba mu bigendo kuteka era program eriko kuliko no mwaliro mulamba gwa saba sajja kabaka gwagendo kwetayizamu songa nebulange bamuwako bu office bu office wagama ntina ina office botuli ya office ngagenzeyo bwavali mu lukiko ka office katono bwekati kainzo kutula munga saba sajja ne kuchine ekizimbe kitugendo kuzimba kiriko mwaliro mulamba ngo flow ya saba sajja kabaka na abantu yebo anamanya bwakolya ke mirimu ji singa katonda naba tuwadde abazukuru ne mutuwagira ne tulukirize nteka teke yo bekirote echo nolo kyo kino kye kisera bajjeja fa bataka obusolya okwenunula eranze nsaba eranga nze nkigamba ne bajjeja bataka nabagambi yesawo okutula ne saba sajja kabaka okulaba ngeri ki obwakabaka gibugenda okuddamu okulamu ngendagaano kuzza bujja endagaano wakati wabataka ne saba sajja tukulembera ngeri mu buwandike kwaka kati eri eno netali mu buwandike bagenda bulirucha bajichusa bulirucha bajichusa bulirucha bajichusa neka katua galinda ganeri mbuandike nti abataka rolo ya weno abataka obuyinza bwabwe bwebuno abataka bateke duo kufuna chino nebo bajaja tuakachiba buze mfundezi wera ne kumi bajaja fabataka usulia bali ya galila kodimu bintu vya bazukulu ya abwe haba Buganda kuwanga Buganda siya kabaka yeka wabai siya katikilo yeka nebo bafuna bibagala nebo abataka baza guachi era muri basanyufu nga bajjajja fa bataka bibatambuliramu mulimu abamu abava mu bika ebiriwerofu nga balina kye bakozeeko naye ngaate bazukulu babikola owulidde era byebyo birese n'ebyo bajjajja okutuuka okutandika okusinga ettaka okutunda ettaka ly'obutaka ngaatunda talina kyalina kyawajja busobozi ye ng'omutaka onono yaffe mugamba talina kupakasa talina kubeera mupakasi alina kulabirwa fazzukulu fe twalina okulabirira bajjajjaffe naye kati embeera we yatuuka tetukyasobola kubalabirira kati atambuza emirimu egy'ekika ng'akasolya ate naaba ng'atambuza emirimu egigye nga ne famire ye naye ng'erina okubeerawo obulungi kati omuntu oyo bwomusuubira kubeera ate bannaye tubeere bantu balambulukufu baatutwala musome Masaka Kayindo Tafiire najja n'atunyonnyola ensonga ezo bo benyininyini bamugalira ebweru nga tebaagala ayogere naffe ensonyi nga zibakwata sere zebaweereza abataka okufuna nga alawensi mu musomo ogwo baaziri ab'emmengo olidere baba wako butundu kati nga tebaagala ayogere naffe omusajja n'awaguza paka lwe yajja n'alemerawo n'agamba nina okusisinkana abataka era n'atuusa eddoboozi era ye n'agamba nze omusango ffe tugwejjeeko kati otala obuzibuli erimmu abataka mwerwaneko nze mbabuulidde abaana abamwe be baalwanirira ensi eno naye mwe bajjajja abataka obusolya muli ye mubonaabona tubayita tutuule si kugamba nti muwagire gavumenti wabula tutuule tulabe mubataka muyambiddwa mutya musajja walusimbye fo obutaka webabutwala ebaka bamundu webabutwala ani ayinza okukati okugamba kuwa emundu kujja ngaogezi wa pulezidenti bajjajja bataka bangi obutaka bwabwe babutwala basajja baamaanyi bali mu gavumenti okujjako ngaogezi wa Museveni yayinza okugamba ku basajja be ne baleka okutwala obutaka bwaffe ab'empologoma bakaabaana erwadda simanyi kano kayanja atutte ettaka lyabwe alimaze aliganidde owulidde kati awo baddukirewa manaye tutunulire ensonga zino nga muziraba menge genda kutukolerawo ki buli wabagamba tujja bikolako ogulanga bakola birala tujja Buganda Land Board kati wanetaka erimaze abantu bakaba bukabi nze ne waffe jenve ruweru tukaba bukabi abantu bakati batanise kubera kutaka eryabwe libabasanga kubatanise basengulako Buganda Land Board yeri wayo biki bye mwagala tuwogere bannaye nolwekyo bakadde bange nsaba siyomba naye nga obulumi nze mpulira obulumi kubanga nange omanya abaganda bagamba tosalanga gwakawalanga tosose kubulya gwakalenzi kakati mwawulidde byakatikiro bano baddaani muliika kakati mwe byemugenda nabyo mulowooza nti bajjajja babaguze nga Museveni yabaguze tannaba kubagula naye muwe omukisa musemere bajjajja ekitukola obubi empapula za mawulire zisinga twayita bannamawulire abo ne tubanyonnyola ensonga zaffe naye babatuuka okuwandiika tebayogera byaffe bajjajja bye twogedde bakubayo obufaananyi boogera bugambo bubiri busatu bwe batuuka ku by'emmengo mubirabi wanewe tubadde wano juzi ngira tugira kumatike tuwagenda ano kubukedde ejo ajjajja ne balambulula ensonga bwe baakeranga nga bafulumya ebirala bwe bakubawo amatikira ga ssaabasajja bakubawo gabunga ebyo nabyo nabyo mubimanyi batwetolodde batulwanyisa mu ngeri ez'enjawulo naye kakati twerwanako ate tuvayo tulwaneko nti ate bajjajja baboolebwe batya mu nsi eyaabwe bannaye abazzukulu dedda tweddeko tumanye bumanya tuwe omukisa bajjajjaffe era nze mbasaba ku lwomukaaga mujje mu lukiiko tutule tuteese twogere ensonga ezo twongere okuzibalambululira muzitegeere bulungi nga mmwe ab'emmamba kakoboza muleme kubeera ate ng'abalala kwogera ate binaatuwe muloba binaatuswaza naye mutegeere ensonga n'omulamwa lwaki bajjajjaffe baakola ekintu ekyo neyanziza neyanzeego okumpuliriza.